Alright, nzira nkwaniriza nnyo ku NTV ne Spark TV webale nnyo omulabi waffe okukola omulimu gw'amaanyi nnyo. Bannange nsaba kujjukizaako abantu nti abavuzi b'ebidduka oba abavuzi b'emmotoka or anything, vehicle and everything, bambi mbadde nsaba ekkubo bwe tuba tulikozesa n'abalala balina oddikozesa. Abaana abagenda ku ssomero, abantu abagenda okuyiiya mu kibuga, ba police officers, ba traffic officers, abasawo, abasomesa, buli omu akozesa oluguudo bannange. So mbadde nsaba abavuzi b'ebidduka bannange, mulaba zebra crossing musibemu katono, mulaba hampu musibemu katono, abantu bano basale. So kirungi abaana b'essomero okusala ekkubo nga badduka emisinde basobola okugwa ate emmotoka n'eva eri n'emutomera. So please abavuzi b'ebidduka bambi tweddeko abaana bano bafuna obuzibu bw'amaanyi n'abantu abo bulijjo okwoneebwa. Ndabye something very very terrible today morning. Omuntu omutasibye abaana bano kata abayitemu abatomere naye mukama mulungi nti abaana bano basurvivinze badde basomero nga basala kubo. So kyekinzigyeko olunaku lwaliro, but anyway ekyo nga tukitadde ebbali. Dakiika 5 zizakenda ku saa 3 ez'okumakya era nga ko kunoonyereza according to World Bank kulaga nti Bannayuganda kumpi emitwalo abasukka mitwalo 2 ate be bali eyo mu United States of America. Naye nga ekifaananyi tukisiize ekiri broader, tulaba nti half of Ugandans ddala abantu abali mu ggwanga lino wano bakirowoozezaako oba bandyagadde okuva mu Uganda lino okuva mu Uganda bagendeko mu mawanga amalala okusobola okuyiiya. Weewaawo reports of course ziraga nti 60% of those people abali ate emitala w'amayanja naddala US bakirowoozaako okudda ewaka. So today I have one of those people ababadde in the US for quite some time. Yagendayo nga mwana muto naye ate n'akolayo byakoze n'akomawo e Uganda n'atasuulira mwoyo n'agamba kanzireyo nteeke nsige ensimbi ewaka nkulaakulanye ewaka n'abantu benina okukwatako nabo mbakwateko. Onako lwaliro ndine Apollo BW ono nga muyimbi era nga philanthropist, manchi munakyogera mutya mu Luganda, philanthropist era nga akuteko ku bantu bambi ab'enjawulo mu by'emizannyo, mu by'obulamu, mu bya music, mu kugamba bintu ebirala bingi nnyo. So Apollo gwe nina olunaku olwaleero era nga haze ne ttiimu nnene nnyo my friend. Abantu bali wali ku reception bamuliize majje gasitudde gonna gali wano gamuliize, but I'm so happy to have Apollo today and katubuliremuko embeera y'ekyeeyo and everything byalabye eri ate n'ensonga ezamukomyawo wano mu Uganda okulaba nti nate teyakoma kukomawo kokka wabula n'akwata ne ku bantu abalala n'abatereeza obulamu. Kale paka ssaawa 4 katunyumye Apollo tovaawo. Nziramukwaniza ku NTV ne Spark TV. It's a beautiful day. Nsanyuse nnyo okuba nga nti ne Apollo BW here. Muyimbi akoze emirimu mingi nnyo. Bwabeereyo in the US mutima gumulumira eggwanga lye n'agamba nange kanzireyo ke Uganda eyo mbeeko kyenkola. So ayina ebintu byakwasaganya mu byenjigiriza, mu byemizannyo, mu byobulamu. My friend, we are going to see the great impact that Apollo has done today. Apollo Otya. Jendi. Yes. Wewe nnyo okunkyaza leero. Yeah. And basobone banyawo Mwasuze Mutya. Kansuubire nti muli bulungi mwebale kutuninga in ku NTV Mwasuze Mutya program. Apollo BW. Erinnya eriyinza okuba eriwanvu ennyo oba erimpe nnyo. What's happening to us? BW bitegeeza ki? BW eyo erina kyetegeeza naye bangamba bagenda asibako ssente. So katulindemuko. What? Bagenda asibako ssente? Ani agenda asibako ssente? Okola okulivunula. Aha. Divunula mukwande tugenda kweta Apollo. Nja kwimala lidi BW. What is okay mpaka kujichimu B? What is that? It's gonna come. Not that dear. It has to come to now. We are about to go million. Banji ngabalinze. Yes. What is BW? What's up? Bantu to oli mu America eri oli mu Uganda. Katwaga kula balabye kubo basiima ogenze kiki bingi bataddewo abagesinze mulimu bawange bawo biki byona but bijja kujja nyuma. Please introduce yourself. BW, what does it mean? Bijja kujja. Oh my goodness. What? You must be kidding me. No, you say the name. It will come. You don't like it?
No, I do. There's going to be a competition. For? Like money put on it. Whoever guesses the right, but then we are on the show, my goodness, I can't believe you've done this. Oh, that's a competition in that. Anyway, you got to which is, I don't like, okay, Kale, Apollo, no, I'm sorry. Because we no. We ask you full names and you say, okay, Kale, Apollo, no, but we got to them studio, Nakurali, the Bamzala. Bamzala Mbale. In Eastern Uganda. Jebali, yes. Okay. Jokulide, Jozalidwa, Josomede, Uba. Biona, Jina Zaliwa, Jina Kulia, Jina Somera, Mugund, primary, ne high school, about secondary. Yeah. Okay. Bazadeo Valivatia, how about your parents? They're good. Wanabalunji. Era babatumira nnyo and yeah balungi nnyo tebaliko buzibu bwonna. Okay. Wagenda okutuuka okugenda in the US nga oli mwana muto ddala but nga tonagenda waliwo of course obulamu obwalingawo simanyi oba waliwo ebintu ebyakusindiikiriza simanyi decision yava ku kyokuweereza ebulaaya eyo genda okukola byogenda otubuulira but what happened? Tell me about your childhood growing up. Gundi nakulira nnyo mu gundi mu humble background, nakula ne gundi ne mama wange, single mother, ne kirala mama yali musomesa, so nafuna kwa kakisa like traveling around mu Uganda, like sibu for bingi nnyo, but obviously Mbale, over the Bugisu region. Soroti, a little bit of Bushenyi, Mugundi, Western Uganda. But like obulamu bwali ordinary, nga banji betumanyi, ne banji bebayisemu, nti byebimu nga tugenda kusomero, tutambula, teri ngato. Ogambe mwatambulanga. Why were you guys moving? You alone or you and your mom? Me and my mom. Kyo kyabatambuzanga. Gundi anti engeri gye yali omusomesa, like bakuwadde transfer, yeah, ebintu ebityo. Okay. But yeah, so wasomera musomero yali mami gyali asomesamu oba it was another school? So secret eliwo bw'obeera mwana wa musomesa. Okusoma otandika okusoma nga gundi oba nkiyite ki nti kati mama yali asomesa P1 nga of course onotandika mu nursery naye nga teri mukozi ayambako omwana, so otula mu class ne mama otula wali n'abanga ali ngatambuza emirimu. So when you natandika okusoma. Okay. So yes, now I see your mommy's boy. Kati okutuuka okutambula mu simanyi kyekyaliwo kyekyakusindiikiriza ati wali mwana muto. Yeah, so like actually maze high school, but the ensonga yali ensonga yemu enkozesa byonna byenkola kati yali ambition, ndi muntu bwe mba ndowooza ku kintu mpushinga mpaka nendaba nti kikoleddwa. So we nali nkulanga nnyo, I guess kyensobola ogamba nali ndaba nnyo firimu ez'Ekimerika nga kale nga neegomba nnyo like byendaba mu firimu, but we nakula focus nekyuka nekola ki nemba nga njagala nnyo ebya technology. So nnyo to the point of muli nempulira nga byenjagala okukola naye nga sobola akola ki sobola bikola kuba like mu kaseera ako Uganda byali tebinabakwata bulungi. Ndio technology ngachi? Mostly yali software engineering. Walingawo gundi firimu gye twalaba edda bagiyita Macintosh ndowooza mugyagikerako, but anyway it was mostly like engeri omwana gye yali akozesamu computer nga n'abaana bato basobola kukozesa computer, but like drive eyo ey'okubeera nga njagala kuguka mu bintu byaki ebya technology bye byansindika nnyo and nembeera nga njagala okwongerako mu byonna bye nali nsomesebwa nga njagala kwongerako ku gundi ku knowledge ya technology, so ninsalawo ne ngamba oba ki
ndina okukola ki nobisoma nogenda mbisome. Yep. Okay, nga tonabaawo wenjagalawo nga tonaba kusalawo of course okutegeka ogenda bisomerawa and everything, but growing up Apollo, even nga tupatadde maaso katono okutte ku bantu bangi nnyo, maybe abaana abatalina akagamba, abaana bamulikwa and everything. For you, how has it been like okulanga taata tali mbulamu bwo oba yaliwo nga playing a part ntono nnyo? Was he there but absent, or I don't know, was he active in your life? No, he wasn't. You know, yali mostly gundi wanchigambe ntya nti munju mwalimu like, you know, nali kale mama yantreatinganga gundi nga equal way, like buli kimu kye twali tukola. Nti there was no like male figure, so like I had to, you know, figure out a lot of things, you know, nganze. Naye kyensanyuka nnyo nti kale mama teyandaba just nga ng'omwana omuto, wadde nga nali nkyali, like twali tuplanninga wamu, wadde omusaala gwali guze nga tuplanninga okay tukole tutya. So nekinyamba nnyo mu kunshapinga mu byonna bye nali nkola mpaka kati, okubeera nga mbeera ne obusobozi obu planninga obu strategizinga ne whatever resources eziriwo mu kyona kyona ekyetaagisa okukola. Naye nga yali gundi, yali just nze, you know, mama ne my two sisters. So okay, all right. I'm figuring that okay, yaliwo naye nga not really active in your lives. It was not, no, he was not at home. Teyaliwo, yali just mama eka. Okay. Yeah. Muulizako otogerera right now? Yeah. Okay. Daddy, kuntegeeza. Yeah, like, you know, tetulina nnyo ebitugaata, but tugenda ne twogerera n'asanyuka nnyo ne tunyumya. And nti si nti muntu mubi, but, you know, you're moving on, obviously, yeah. Ne life ye yakola, as a matter of fact, yasomesa ne mama wange. Okay. So, but nga omanyi nti abantu, you know, batuuka akaseera, like, abantu batakwatagana, you know, bibeerawo nnyo. But mbeerawo n'endowooza, you know, kyandibadde kitya singa mugundi nakola ne mami ne taata. But si regrettinga kubanga bye mami yakola omulimu. Exactly, experience eyo yantuusa wa wendi. Okay, and even decisions sometimes olaba nti singa taata abaddewo, singa me as a man mulabirako kino oba kiri, you know, because they play a big part. But with that mami, era mami yona gyali ndoza kulaba right now. She did a great job with you. Okay, so tell me, mukugenda wano ebintu byatambula bitakoze ogwambe wali wagala kweyongera bisomerera. So how was the preparation? Where are you going? Ogenda so much, ogenda kola ki? Ogenda sanga yani and everything. Exactly. So Charlie very clear nti ngenda kola technology. Nali involved mu music nga njagala nnyo okuyimba. But obuzibu obwaliwo edda bw'oba oyimba oli mwana yononese. Like wewe tebabirabanga. So kyali kizibu nnyo era saabikola yadde. Naye nga focus yali njagala kola technology, so ekibuuzo ne kibeera waawonaawona wensobola ogenda okusoma technology obulungi. And obviously kifo kyali kimu kyokka, US kubanga yali yekulembera mu ebintu ebya technology. Era like nensalawo bwentyo then nentandika like, you know, eyo process okola ki oku applyinga for the visa, nga international student ku university. And again, like bobanga omutima guli nnyo mu kintu kiina engeri gye kikupushingamu notategerere neke kitambula mu maaso, like, you know, bogenda for example bizibu nnyo oku applyinga for the visa, naye kuba nagenda nga maliridde nti now interviewing nga toina nengeri gy'osobola ogamba nti ki nti so wakola research wo and everything. Like nakola obviously nakola research naye nga like ekyasingayo gwe guli omutima nti bogenda n'oyimirira wali noweewozako confidence eyo ne ambition eyo nti kebe ki wakindiyitawaawo wekityo. So ne apply and I applied and you know ne bampa like sub-believing. Just like that. Exactly, kuba like bangamba bampa, you know,
bakwe basigaza passport ne bagamba ojja koma passport yo like ningamba okay maybe tebampadde visa then ningamba okay so kitegeeza sifunye visa ne bagamba no ofunye ebintu byakalubamuko ebintu bikyuse okay so university you're applying and what are you going to do gundi academy university you are applying then byogenda okusoma so na applying universities nga satu bili actually satu zombi nezinzikiriza kwaliko NYU or New York University and then kubeerako Brooklyn College nayo mu state ya New York then I believe yaline Hunter College so excuse me it's all right my dear and ngogenda kusoma exactly what computer science computer science okay olugendo olugenda mama kiriza is she part of supporting you or Teamanya what that's what I was waiting for Teamanya what's to mugamba like waliwo kale enkola yange eri more of sometimes sibuli kaseera sometimes mba njagala nkola ebintu ne tunnel vision kitegeeza nti mba amaaso gali ku target oba like ebirowoozo byonna biri ku target nga saagala distractions eziyinza okujja ku bbali so that's why like tunnel vision obeera nga ali mu pipe bot otunidde gundi gyolaga so obutamugamba like bintu bingi okutya nti okay leete bwesitayita ate like feelings z'abantu like okubeera excited biki at least kunze bwengenda netafuna for example visa kiri just kunze tekimenya family yonna exactly kyoba saabagamba but also sometimes tomanya like ogamba abantu then abantu babeera ne opinions ideas ate biki niwesanga bisobola kujja ku main oba ku mulamwa sente zino kubanga mbeeramu okuteeka mu sente gula tiketi kola biki kola preparation sente wazikyawa ndi muntu akola emikwano mingi so nalina emikwano mingi ejala ejinjagaliza family emikwano and nga wengambye nti focus eyo ne grit nti ekintu oba ekyagadde nokiteekamu amaanyi so bakuyamba mu nkukutu because ogaya family twagigamba ate ogambe family nekwatirako andi kati what happens is nti osobola okuteekawo embeera nogamba waliwo kineetaaga notabagamba naye nijabagamba ne bakubelievinga onoteekawo embeera nobalimba kintu kirala either that oba like withholding the truth obutabalimba naye withholding kale notabagamba mazima but nobagamba ekintu ekirala waki wetaaga sente or something exactly bwotyokola okay kati okutuuka eri I don't know otuuse eri environment togendangayo tobitula abantu mpya tell me embeera eyo yali etya yali nzibu nnyo kubanga buli kimu kyali kipya jet lag yankuba nnyo naye nga ne recoveringa so mwalimu like excitement mwalimu like otambula then nosisinkana like omuntu omuddugavu yena gosisinkana especially abava mu ensi endala abatakulira mu US ngoyinza nakwekanga nga onaatera omubuuza mu Luganda then soko kume toli mu Uganda but like buli kimu kyali kipya obviously kyali very exciting nekirala wenatuukirayo kubanga focus yange yali okusoma natuukirawo bwenti netandikirawo okusoma so like nali very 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 occupied nga international student oba olina okubeera nga osoma full time so bintu byali bingi like naye nga yali kale essanyu lingi n'ebyokukola bingi like okusoma kungi nnyo like ebitabo n'okwetegeka okukola emikwano and then I don't know whether you wakola ku music eyo oba wamukola ng'okomyewo bwano how was it like so mikwano gyo nagikola naye like okuba buto nali mbeera nnyo ne abansingako so bwe natuuka eri nalabanga ekyali kigenda okunkolera kwe kwetabira mu student government eyo mu university so awo kiryoke kinyambe mbeere nga nsobola genda nenkuba pate biki naye nga saabirimu nnyo so nenyingira student government mpola student government ki walina role ki so
nali nnyo omugundi nali mu committees specific eya treasury egaba sente makirabu ag'omusomero kubanga like kirabu zonna zibeera ne budget buli semester. So wabeerawo committee eya finance mu student government etula wansi ne interviewing ne gamba sente ozagala zaki then either ntono oba nembawa nyingi okusinziira ku initiative gye bagenda okukola. So ebyo byanyamba nnyo okuadaptinga nti ntandikiddewo mu ndowooza n'enkola ey'ebweru era mpolampola ne batandika okunteeka ku gundi ku zi board. Board eyasooka yali ya advisory board eya student center ye department ekulira buli kimu ekikolegana ne gundi ne students mu university yonna. Kale ne binyamba nnyo ne binsika kumpi ne badin ate omwana wabeeramu obukulembeze at least access to certain things kibira kyangu. Exactly, yeah. So like for example bweba mugundi eyo bagita bacha wenabeerera mu part of the finance team mwe mwajira opportunity yoku appointinga ku board sort of like eringa board of directors mbeera mu chancellor wa university ne mbeera mu dean wa finance omuntu akwasaganya buli kimu ekya sente mu university yonna ne mbeeramu ne dean wa student affairs akulira everything to do with the students affairs mu university. So nekinyamba n'enjogera yakyuka like n'okulowooza kati bote tebamanyi nti nvudde mu kyalo nvudde wa balabirawo just nti oya student like alowooza bulungi tuli mu kupanga tuli mu kulowoozera embeera y'aba students mu university. So kyanyamba nnyo byanvuga speed obviously naye nga like kyanyamba nnyo okubeera nga nzuukuka mbeera sharp mbeera ate ng'oli focused my friend. Exactly, you're looking at even bigger roles and bigger responsibilities. Okay, now after school wali okola ki? So exactly, so kati ndisoma naye nga at the same time neetabira mugundi mu leadership mu somero kati mu kusoma okwo sometimes syllabus osoma naye ng'olira mulimu ekibulamu nti naye like okubeera curious ne curious mind njagala kumanya more like mundaze computer biki naye like njagala ategeera software engineering software bino byoklikingako oba notapingako bicommunicatinga bite ne hardware like ebyuma like just ebya bulijjo bino like ebeera mu computer. So ndabuuza ebibuuzo bingi mpaka head wa department wa computer science nagamba take in touch ne akulirira research. Kati we take in touch ne akulirira research yali mukyala mulungi nnyo ne musumbuwa ne mubuuza the same questions nagamba nayo kimanyi nja kuteeka mu program ey'aba PhD students masters and PhD students okole research nabo naye nga bigenda kujja tetukikolangako kubanga like oli very inquisitive and curious njagala kumanya kati from nowhere ne banteekamu eyo program kati ate emigugu negikola ki negizitola like nina courseload eya bulijjo ate nembala nenteekako research nga buli wiiki n'okuwandiika gundi report ku byenkoze n'okola programming okuwandiika zi code AI yali batandika kubeera mainstream nti batandisa omukozesa nga yakatandika ng'ali mu phase ya research bagezaako okunoonyereza application oba like AI akozesebwa atya. So university yafuna grant okuva mu I think it's National Science Fund kitongole kya US okunoonyereza oba okola research ku robots ne AI engeri gye bisobola okukozesebwamu wabeerawo disaster nti ekizimbe kigudde nga for example ebyaliwo ku 9/11 ekizimbe kigudde obutasindika jasi bantu ogenda okukola rescue ngosobola sindika robot ne mappinga negamba okay bwoba oyitayitira wano na wano neraga buli kimu sensors cameras buli kimu so ebyo twalimu research oyo yatuuka that's a very very good initiative but tugenda okulaba research oyo gye yakoma ebintu byeweeyongera okukola ate n'okoma wano e Uganda ate n'okola impact ey'amaanyi ennyo katono nnyo tukomoshani Apollo BW. Yes, thank you so much for keeping it locked on Main TV and Spark TV to shine Apollo BW.
Oh, that's an amazing story, I'm telling you. Where we started, yetwatandikidde agenze mu US, of course, after high school. Naye bw'atuuka eyo munnange teyeetulako nga omanyi omuntu bwe tugenda mu environment ddala nga twerabanga inferior, tulabanga bali abazungu be basinga ne weetuulako ne weetya. Ono yagamba nedda kambuulirize, njagala okumanya, njagala kweyongerako ku magezi, n'agenda maaso, n'agenda mu different departments, njagala kumanya kino kikwatagana ku ki. Bwe batyo n'agenda nga afuna roles or responsibilities in different departments, ate ne kimuyambako munnange okutuuka ne ku okukwatako ku baana ab'enjawulo in different departments and also impact ng'osoma n'ate ebirala byokwasaganya. So that was amazing. Okay, okumala okusoma ntukimango nti omaze okusoma, how was it like graduation? I don't know, did mwakola graduation and everything? Okay, yeah. How was it like? Okay, kati ntuuka awantu like of course nkola research bitambula bulungi tugenda ku international AI conference e Canada. Lwalo lwasooka ogenda Canada. You know, ntuuka gundi senior year like omwaka ogusembayo. Nkoze gundi zona requirements zona ziwedde naye nga kati ebigezo bye bisigaddeyo like final exams. Before even final exams nga obviously omala okusoma then noonoonya emirimu biki naye bwe natuukira mu kaseera aka final exams awo even mabegako akatono nafuna offer ey'emirimu. So bwe nafuna offer eyo nga nina okutandika immediately after graduation. Kati kubanga like yali kinyanguyira okukola friendship nayogera neva professor nembasaba nengamba ngenda graduatinga ngenda kutandikirawo okukola ate nva Uganda njagala ngende ndabeko gundi abantu bange Uganda nga sinaba ku emasinga mugundi mukola kubanga kati botandika okukola like awo kati budde so bali balungi nnyo abasinga obungi banzikiriza ebibuuzo ebya last exams nabikolera mu Uganda. So nitula ebibuuzo wano mu Uganda like you know online of course. Nenkola ki nimala even graduation sabeerayo namaliza buli kimu naye nga nali kubanga nali exactly nayagala nnyo okujja e Uganda ndabeko buli omu so that bwenzirayo nembeera focused at least mbalabyeko. Yali banga dene bambe abantu ndoza bakusubwanga. Bansubwa ningo bawuliza. Twali twogera edda byali bizibu mu WhatsApp yali teriyo. Kyekirala kyetukozesa kati byonna tebyaliwo so waliwo n'okuba esimu Facebook yali yakatandika. So naye yambamu okwawo. Kale mukudda wano omutima gwakulumira naye ongambe tino olina different projects z'oli mukola mu byemizannyo by'obulamu by'enjigiriza and everything, and that's a very good direction to take, especially omuntu abadde nga taliiwo nenadda n'ateekayo omutima bambi ogw'enkulaakulana mu community ye. So tell me about the different projects. Tandikire ku y'abaana abato bano ba premature babies, and of course kunoonyereza kulaga nti according to UNICEF report yakola report in 2020 negamba nti nno abaana 19 be bafa mu buli abaana 100 abazaalibwa. Bannange namba ogirabanga entono n'enamba nnene nnyo ate era ne bagamba nti nno ebintu ebiviirako abaana bano okufa kubeera kwegamba conditions oba challenges ezibeerawo mu kuzaala abaana bano. Naddala kangize maama aludde ogenda mu ddwaliro, obulagajjavu bw'omusawo, maama obutakufuna antenatal. So ebintu ebiviirako abaana bano okuzaalibwa nga bali premature oba oluusi ne bafa. So tell me about the impact gy'oli kukola right now. Kyukyusa. So basically nabeerawo nga njagala mbeereko n'ekintu ekinkwatako nnyo nga nsobola kuzuukuka any time of the night nga ndikikola na mutima gumu, era nagenda okwesanga njolekedde ku gundi ku premature oba abaana be bazadde nga tebanatuuka kubanga like eyo department ebiseera ebisinga bagirekerera nnyo kuba reasons nyingi nti tewabeerawo specialization eyo kubanga bya specialization tomalaga bigwako just ndi musawo yenna asobola abikola. Then nekirala mulimu discrimination nyingi bagamba nti bakuloga kyoba wakola ki kyoba wazaala omwana tanatuuka oba tozadde mwana like wazadde mese omusango mama ne bagwetisa omuzadde. Exactly. Kati ne family stories nyingi nnyo kale zankwatako nnyo nga families even mu community nga
ebigambo bye bagamba abamaama abo nga babasalira omusango bagamba oyo si mwana anti kati akana kabeera katono nnyo kabeera ne complications nyingi nnyo tekassa bulungi naye nga ekisingayo katono nnyo kati nga bagamba tozadde mwana ozadde mese nga bagamba like oba okajjawo n'okajjawo so kyankwatangako nnyo so kwe kusalawo neŋŋamba n'okunoonya engeri at least gyenkola ki gyenyambamu mu areas ezisobola okuyamba okusobozesa gundi units oba unity gye natandika nayo okuyamba abo abaana nga kwotadde ne gundi message egenda like mu bantu oba okubeera advocate nti kintu kiri nomo kibeera just nti biology w'omubiri yataddewo embeera naye nga si kintu ekyokola ki ekyokudiscriminatinga gundi abamaama oba abazadde byali bibi nnyo nga even ne bataata bennyini nga babikola balekawo naye kati byakyuka mpolampola bagenda babitegeera omuntu wazaala omwana ng'alinga like these two fingers naye like okulaba process eyo mpaka ng'avuddeyo nga bakuze ekiyizaamu nnyo abantu amaanyi era like waliwo ekitongole kale kyenkola nakyo oba kyenasalawo okukola nakyo bakiyita born on the edge. Born on the edge. Born on the edge. Kati ng'onaaba okuzaala nti edge mu Luganda bakyeki tozaaliddwo naye like okata exactly born on the edge, yes. Wali, okay. Exactly. But yeah, so ne unity ya Gunda, I think it's the only major unit mu Uganda eri Gund jinasala okola na eri Mbale nenga like yekulira mu Uganda ye training specialized skill ezo nenga bakola emirimu emirungi ekyabanjagaza kyali nti tebalindirira resources nti n'abasawo benyini bateekamu oba gloves weddemu ne baziteekamu oba ki kubanga weetaaga care ey'amaanyi so nenga ebintu bingi ebibanja like oxygen machines good machines eziyamba abaana okussa like again butono nnyo so no care y'amaanyi nnyo exactly then n'okulya actually the biggest challenge kwe kulya kuba abamaama beetaaga like okubeera nutritious balyoke basobolese okukola ki okuyonsa kati tekikomaawo mulimu abamaama batalina gundi amata for the babies so mulimu ne milk bank nti abamaama balina amata mangi bapampinga ne bagatereka edwa ne litereka ne liwa batalina ate ne bafuna exactly ate kubwerere kubwerere so like the whole thing eri banjite chi enengeri gyekolamu nti buli kimu nti mulimu nutrition bit of it then nekirala kye nateekamu nnyo amaanyi ye counseling nti even mama bozaala just normally obeera mu kali kagundi bakayita batya like the postmortem depression kati gwe teberezaamu ozadde omwana tanatuuka ebirowoozo mutwalo ku mutwe like lwaki nze ebifaananawo ebityo oba ozadde omwanawo nga tanatuuka n'afa right so eyo support groups ezo ezituula wansi nezikuyisamu eyo gundi phase notegeera nti it has happened toliweka like n'abamaama bonna abalala beba abatuukako abakiyiseemu exactly ne bajja ne bakubolereza okuyambako like to basically process so ebintu byo mentioning that's how you're helping that yengeri jo kuyamba unit eyo okay all right and so far impact ogambye weri nyingi nnyo like bintu bikyuseemu like perception ekyuse actually like ekitongole ekyo ne abasawo bona Dr. Kathy ne Dr. Martha bona like and the whole team tebakomaawo bagenda mu maaso ne bagamba kati waliwo unit eno naye si nti buli omu asobola tuuka wano tukozeewo ki through partnerships ne bafuna gundi mobile units nti katukwate tugende ku ground oba tugende mu byalo abantu batasobola okukola ki okujja oba abasobola gamba naye wala nnyo ntambudde nti okutuuka eri ne batajja mu ddwaliro so kati batandika okutambula okubeera ne mobile units ogenda mu madwaliro oba
sina mu ddwaliro like mu centers oba villages zitali zimu okutraininga community ne obategeeza nti waliyo services bw'ozaala omwana atenetuuka kale tomusuula kubanga there's no way teri ngeri y'okulabira omwana atanatuuka ewaka kyo tekiriyo so ekiriwo like so like temubikola mubaleete eno mu ddwaliro waliwo ki waliwo services. I like the fact that there is information. Of course, communities ezinga obuzibu obujja oba omuli okufa oba omwana oba losing the child oba omwana ofuna obuzibu ate obuli more complications ziva mu butamanya. Now when there is information that you can access and be like, okay, bangambye omwana ono bwemba muzadde nga tatuuse sisobola kumuzaayo waka ne mulabirira. There is a hospital, there is a unit that can help you go through this phase. Oh, that is amazing. Okay, so so far it's going well, and you've done it for how long? It's been about a year right now. Okay. Ate tukomye ku ekyo olinayo n'abaana abamulekwa abawedde mu essuubi nabo bakuteko ate wangambye wali nga tunywa kacaayi n'ongamba Stella abaana bano sagala mbatunuulirenga ensi weebalaba nti bannange bambi sorry bambi nedda tubasaasira wabula obalaga ekifaananyi kiri nti nedda tuli mu mbeera eno tolina abazadde tolina maama tolina ki naye ogenda kubeera wa mugaso. Oh, that's amazing. Tell me about the school project. So again twetagala ku lunaku lulamba but for the school project Changunyo one of my the person on the team Isaiah Destiny yantukira n'angambako n'ambulira about the school kyenjagaliramu essomero eryo liri self sustainable nti tebatunulira just okufuna obuyambi obuyambi bwe bafuna banoonya engeri gye bakolamu so that ebintu bye bakola biyingiza sente eziyamba okufacilitatinga gundi essomero but it's basically like essomero eritwala gundi bamulekwa nti ne fees ne watabeerawo beeyiya ngabo ne beeyimirizaawo kyekyabanjagaliza ennyo so nga ogambye nti it's not about nti okwatibwa ekisa mu byonna byonna byoyiseemu kubanga ffenna tuyita mu challenges so focus yali more on the soma like ekiriwo ekisobola okukolebwa ekyamaanyi soma then figuring it out gundi future yo tuwetunula mbu sirina taata sirina maama sirina ki ebyaliwo byaliwo kati kyolina okubanga okola ng'ofokasinga ku gundi oyiseewo otya okubeera nga weeyimirizawo nga ggwe weezimba nga ggwe but naye nga still bintu bingi nnyo like mwalimu even omupiira like football focus yali ku basajja so ne ŋŋamba lwaki si bakazi nabo so nentandika gundi eyo initiative no kati ebintu byange engeri gyebikolamu siri mugundi mbu ntandisewo organization mutandisewo ndaba ekizibu nenkitomera nga we kiri the whole goal ebeera nti bwe ntandikawo omulala ajalabirako azimbire okwo agambe nange kankikole oba okikolamu bizinesi ekinsanyusa nti omuntu omulala w'abantu abalala bakoze ki bakikoze kyekyo nkyagadde nnyo because n'okusinziira ku fufa yo nga tugamba waliwo ripoota yafuluma mu 2020 yagamba nti abakyala okwetaba oba ttiimu y'abakyala ey'omupiira yeyongedde obuwagizi yeyongedde viewership yeyongedde okwetaba mu mizannyo gino ate emizannyo nkiyita ki sports sports eyongerako okuzzaamu abakyala amaanyi. So I mean like mabega kwao even empowering women and stuff. Like the challenge was nti abantu mu community balina engeri gye balabamu abakyala oba abaana ob'obuwala nti bakusomero komawo akafumba emmere ekola bwoti ndoza amasawaani n'ebirala so when ali nga supporting omupiira gw'abalenzi bamaama bantuuke ne bagamba naffe twagalazaanya n'abalaba twagala bazanye ne ngamba go for it kyetaagisa ne batandika kati yatandikira mu kyalo for specific reason nti tewabeerawo distractions nyingi nti even abasambi amanyi kati naye bangi abavudde mugundi mu initiatives ezo ne basambira even tiimu zaki tiimu y'eggwanga I think Kampala Queens nga mutadde but wekyo ebyali nga waliwo ka stigma ako omupiira gw'abasajja si gwaki gw'abakazi it was like 2014 now
mabega konyo nga nkyali mu university. Yes, kati okozeewo ki mu mbeera eyo? Yeah, so kati more kati yafuuka unofficial academy nti just mu training bwe mumala gund Siman bwemita Amos yakwasaganya nti tendeka abaana bwomala batendeka bafunire gundi bursaries ku masomero so that basasulira gundi fees n'ebirala nga bebasamba omupiira. Mpoza at some point when tuka music alimu kuntwala naye like at some point when tuka awantu maybe nyinza okuteekawo engeri ya academy ekolera ddala like okay official okwata kwa abazanyi mpaka maybe byonna bami n'abakyala right? Okay. Abakulu n'abato abakulu bona like bona nenga focus yamala nedda mu bakyala kubanga awamanyi gali wansi nnyo. That's very nice. Okay, speaking of music. Woo! Finally. Yes, baby. Because we talk about everything. We talk about music because you wanna. Okay. Apollo. There is a song I really love it. Which one? Oh Uganda. Balita Oh Uganda. There's a whole story. Yes, right. The director Newton. I don't know whether so kunterayo that video. It's called Oh Uganda by Apollo BW, and that's how it is on YouTube as well. A video yali nsufu nnyo of the beauty of Uganda. Hey, it was beautiful. So tell me about music. Atambula atya, okutekwa otya abayimbi abalala, industry giraba otya, and everything like that. Sure thing. So music nali njagala nnyo okumwetabira mu ngawe negambye nga nkyali muto nayagala okuyimba naye ne focusinga mu kusoma kubanga again telina image ennungi nnyo edda. So kati nimbeera nga nkola ebintu behind the scenes wenabanga nsoma mu university mu US nenkola ki nga nkwatirako abayimbi obayambayambako ku music videos ku production naye waliwo otuukira awantu nga oyagala kwongerako okuyamba naye nekibeera ekizibu okutegeera engeri gy'oyagala oyambamu oyo omuntu kati ng'omuyimbi n'omuyimbi n'awalaba nga kale maybe waliyo byotategeera mu life yaki ey'abayimbi. So like wenali nkola ebyo like obuzibu bwaliwo nti mabega kwawo waliwo okulwana mu bigambo between aba DJ n'abayimbi. Ba DJ bakitamu kwa music wawe. Ba DJ wa music wawe mu both. Radio presenters, native presenters bakitamu kwa nyimba zawe. Nange mukoleko nyimba ennungi. Exactly, teziri ku mutindo. So wakutandika ebintu nga gundi nga studio again like on the low. They return to Nigeria. Sorry to cut you short. It's okay. But yes, so abantu abatulaba that look at that that is Uganda by the way. Kenya dear tali Australia but that is Uganda. That is really beautiful. I told you wakalufulumya. Yes, that your most recent song. It's actually off of an album. It's a lead song. We'll go there on the album empia. Okay. Tell us about the song because I had a saka tukwate nga tona batubulira. Story behind it. Yeah, exactly. So story really wait nti bobera mu Uganda. There's a certain life eriwo jolaba bulijo. Nature osobola focusing, osobola controlling byolaba nebyoyitamu. Naye obeera outside of Uganda tokisobola ekyo. Abantu abibateekayo byolabirako ku ggwanga eryo. So ebiseera ebisinga obungi nti bannayuganda bamanyi okola kyokunoonyereza nti maybe jagenda ndi kunoonya ki program Mwasuze Mutya oba aba bloggers oba baani nabeera kwegamba nga abeera updated bwatyo. Kati obuzibu bwe buli be bantu abatali bannayuganda kati image gye balaba nnyo si nnungi eya Uganda. It's like very negative. Mulimu nnyo violence mungi, mulimu okulwana kungi, mulimu ng'omanyi like politics, n'ebirala. So imagically nga bankyogere nti asimu bubi naye nga nkyafu nnyo like exactly nga omanyi nti ebintu ebitali birungi oba ebiri negative oftentimes bibitera okutambula nnyo okusinga ebirungi. So kyanuma nnyo ku mutima neŋŋamba newebeera mu ngeri ntono kambereko nekyenkola
nsigeko at least ekifaananyi ekirala ekya Uganda nga mpitira music. So kwe kutuula wansi ne gundi ne tiimu yange ne sim producer ne tuyiya like over like a period of 2 days natula wansi basically nenyonyola like concept almost nga lecture like kino kyendi mu kunoonya like netula wansi ne tuyira wamu fena and we came up with a song which turned into a project. So eri sirilaba even nga luyimba eri more of a project ogezaako otujjukiza fena nti mu violence oba mu kulwanagana mu kukola kikona kono okuliwo at the end of the day tuliva na Uganda. Beautiful. Ekigenda okyusa ekyo but also at the same time bantu bangi bakaabye abafiiriddwa abantu baabwe abakoze eki nti kiyambeko nga distraction n'ekirala in a good way yeah like sintu okwerabira naye like okujjukira ku Uganda n'ekirala nti yes byonna ebibaddewo naye at the end of the day kikukakatako ngaffe okubeera nga tukola ki tusigako ekifaananyi ekirungi ekyensi. So kweteekamu omulimu okulambula Uganda n'okulaga gundi image eyo ennungi. So ngenda kukola kyonna ekisoboka to make sure nti at least ekifaananyi ekirungi kikola ki kisigibwa ku Uganda batulaba right now wandiyagala babeere batya part of your journey or to support you okutwala this forward because you have beautiful projects but omuntu atulaba akuyambye like how to be part of the whole journey. Yeah, actually very simple nti wona woli kwata like again camera kintu kiri powerful nnyo kwata kamera yo kiri kyolira nti kikunyumira Uganda kebere night life oba oli wawere ogenze kuchakala kebere ogenze kulambulako ebyokulambula mu Uganda nga bingi. I know. So like mukwate byona nebera like okola skit oba comedy like kozesa sound eri buli wamu eri ku TikTok eriwa kozesa sound katulage Uganda gye twagala balabe wabweru kubanga si birungi nnyo onfuna si birungi yadde like edda like wali omuntu akubuuza oh hi Stella like I like your blah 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 where you from ngogamba from Uganda oh Idi Amin onfuna like naye of course tichali image ennungi Idi Amin nebera film yali nnyo like about violence so ekyo kyekifaananyi kyekibadde nga kyeyongera bwe kityo n'ebintu ebibeerawo like obutakwatagana angambyeko nti mu politics biki si bipya mu mawanga bagasinga obungi but at the same time ebyo byokaawo bibeera nga byebiri ku mutimbagano gya internet tebiyamba gwanga lyaffe. Ate nalabyeko oyagala nnyo ebyobulambuzi obyogeddeko and even in your song oyinamuko ebintu ebirungi Uganda ate batamanyi tulina but again now kenyini ina interest to go into the tourism. How are you planning to do that? Ate oyagala kwongerako tafaali ki ku byobulambuzi? So ndigezako nnyo ne ku press conference ngenda kukala ebinyonyolako nnyo but ndi kweyongera okuzimba oba okugezaako okuzimba partnerships ne stakeholders mu obviously industry ne media okubeera nga kyeyongerayo okubeera nga tukolera wamu kubanga fena tufunamu kebere businesses eziri mu Uganda zifunamu nga image ya Uganda ki nungi kebere mugundi on the side of diplomacy oba government nakyo kiba kirungi kubanga kiyamba ne discussions oba ki good enkolagana ebeerawo on the side of diplomacy n'ebirala so ngenda kubanga neeyongera okutambula nga capturinga gundi beyond just the music video nga sharinga ku social media era namwe I encourage you okola ki mbere nga mwetabiramu kwasa anything like kyona newebeera just content gokwata like kirungi nda gundi title y'oluyimba eri o Uganda so changu wanyo omuntu bw'asearchinga about Uganda bigenda kola ki at least ebirungi bigenda okuvaayo as opposed to searching just Uganda ekifaananyi so bakuliriza nnyo katwekabire mu ffenna tupainting ekifaananyi ekirungi. Apollo wano oyina plans kyeziddako biki byokolako right now n'ebirala byebito? So right now ngotadde ku kyayime gya Uganda focus nnyo stera eri ku music nanyumirwanga music ennyo okuva edda naye nabeeramu disappointed nti abayimba abasinga obungi bafuna akakisa aka crossinga meaning
ku global market Yes. naye ate mu ndowooza yange batyamu ne badde eno muguni mu comfort zone nti kasana kikubiika already n'agenda ku maybe performance ebwere n'akomawo n'agenda wabweru okuperforminga oba opportunities ku stages naye ate sometimes ne bafuuka tourist as opposed to okumaintaininga gundi image. Bandikikoze bati ekyo maintaining the image or capturing new audiences as you have said. Okubeera gundi brave nti temutya okuluzinga some of the support ewaka naye mumanye nti kyona kyemukola n'oluzingako support ewaka ng'oligezaako okusindika ekintu beyond Uganda olina engeri gy'oyambamu Uganda ng'eggwanga. Okiraba baganda baffe baatuyitako ab'e Nigeria naye nga twali tubasinga bayireyo nga batutya mu biseera bya gundi baradio and wizo abo bakamiliyoni nga batandika babebekulu ba Bobi Wine boona then waliwo abayimbi like even abali beyond their time maaso eyo nga ba Juliana Kanyomozi abo nga ba Michael Ross ne gundi ne lwachoseka ati mukulu wange naye tokubye ogabe kino bakola ki basala no bali beyond their times kati singa balemerako ne bapushinga given all the challenges ezaliwo singa tuli walanyo in terms of music. And he actually used to say that amana wano msentu wano munumwe tubategera newe ngenda ke South Sudan ne Rwanda Kenya nsabula bubinyo bali bakuba like ambitious we have that thing back home here we take long to appreciate tumala kulabanga which is okay and the content creation tumala kulabanga teng is that boy teng nga tuseri mu ba gundi oyani the I show speed nga bamukuchena kuba they are chatting and everything and they are appreciating his talent. That's when we remember akana kafeka exactly maybe byonna tebisobola abeerawo ebityo nti hadi ozinza okubeeramu nti okay maybe omuntu acrossinze whatever platform ne bitakwata ewaka kiri okay nti obeera okola ki obeera weeyongera togwamu ssuubi oba maanyi ekyo ndooza kyekisinga okola okubulamu like kale it's what drives me kyekinvuga nnyo okubeera nti music we Uganda alina okurossinga kifuba ddembe era abayimbi bonna nkola kinkuba omulanga temugwamu maanyi oba temukola ki temutuula just awo manyi sometimes bibeeramuko bizibu naye ekisingayo kyona kwe kubeera ambitious n'okubeera ne grit. Sibula abantu baffe Apollo just in 30 seconds please. Sure thing. Mwena mwebale nnyo okuwuliriza mwebale okumpagira abagizi bonna abagunda ba music wange abagizi ba Apollo BW sina kyendi awatali mmwe so muyonge bwanga mumpabule tambudde bulungi wentambudde bulungi munzijukize so that kibeere nga kimpa amaanyi mu streaming music yena ku social media ku streaming platforms ne mu following ne ku social media okubeera nga otegeera ekiddako album efuluma gundi next week. Press release egenda afuluma mujalaba buli kimu ku social media ne media houses naye nga mwebale nnyo okumpagira mbasiima nnyo. Thank you so much Apollo. Bwetyo otambudde olunaku olwaliro kamba siibulire wano mukama bankuumire mweraba.